Katonda nga nakwere ekipya na kino kinotinge weyagaleko. Eno message ejaje tuli mukama nga yagala tuchuse bwe tulowooza bwe twerowoozaako. Buli walowooza by'oyiseemu werowoozaako bubi bwerere. Kyava agamba nti temulowooza bigambo bya dda, so temujjukira ebyo ebyasooka okubaawo. Kubanga laba ndikola ekigambo ekijja. Isaya na musatu 18:19 nti temujjukira ebyasooka okubaawo, so temulowooza bigambo bya dda. Abantu bakoze nga balowooza bye bayiseemu.